Oyo si Juma. Juma wewe. Yeye yeye nini Juma wange? Ono si muzee. Yeye. Yeah, yeah. Mm-hmm. Bakora nanyu. Toyagala muzee. Nakwese. Ali olekero mchala. Ompe sente. Zee nkulekero omuntu gwe njagala nga tena yanjagala. Oyagala kumpa sente mmeka. Muzee yawajuma sente nfudde. Amugamba mbigambo bya muganda nti munnange omanyi. Nkuwadde miliyoni mmeka. Miliyoni ssatu. Ku miliyoni ssatu ndeke omuntu gwe njagala. Nina chukwa nsonga mwetaaga ya ddala. Yesu sente ziruwa. Sinigenda zikuwa, tugenda zikuwa sente. Tugenda mpe sente. Na hini nda kumao, none ngoye zange, niende akawungezi. Tugende kwa sendo vile. Tugende. Juma huyo, akula ganti afuru mewelu, mkufuru mewelu, akule kawu. Mweka na gana nyobili. Nange, kawete. Weno papiri, da chola gawa. Naka uenda garuwa mtu ansuri zaka sente. Ani? Wali ya wansuri zaka sente, njala ngene nda uba angafuna. Na hino ugena kwa mao? Iya tenge, duwati siko mao. Katigomu wala nilida wati umuto nyezo kule kila mzei. Wae, bintu bia wafuko kambi mani? Nko mao na awe. Kale, kangumide kwesho. Kale, nko mao. Na yeko mao. Nko mao, so kula kule kila mzei. Meki ngashua ati wako mao. Nko mao, weninda. Nko mao. Kaisi mao kwe unyisa, mzei ya ngambi. Nti yageza kuna kwa gara kukwatira no gana kitufu echo ojukira we janga yagala kukwara naga munange ba ko chokola chi chokolera kuzi bosha kore bulungi siri bulungi atazije banga ho ali ndi wede ho kundi ye kundi yayo panta umutaba umutaba ni nako we yala za koma I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Era yansubiza agenda kukoma wachi ne tugenda. Kati ngenda ku sawa bibi. Ate sawa bibi zaki. Ubere ngo gubere de juma jaki. Juma wenda kuba kusimu ya simu zete ziliko. Ukubire mwavu kabaye muzijja ku muzinyaga muso ninga bichi bichi. Nze yansubiza ya wenda kuba kusimu zete ziliko na inga yansubiza nchi. Agenda kujja. Tukyali ko kwa liyo kino chongambi ekyo. So, one point is one point. Just a walker, who could be the same? You might have got some jetty. Then you better look at me.
Wajuma. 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 Wajuma.
Oja kusula wanya. Oja kusula wanya. Nenga chirijiru nangitu na chumyo kwale ichi. Ije na enga asuze wanuachi. Kana enga vya gya nebaka. Kankuli indi. Sijia. Sijia kujia yo. Sijia, sijia. Ninze juma wangi. Eh, Juma mkwano, maze nojia. Ndai. Mkwa atako. Hai. Katika kati mwami Juma. Kisewa. Uwe bali kutuka. Tuka atose. Kati ensonge ni mudiyo. Tata yiga ilida omichalo ono, amiri na yasi gali. Ile ensonge jitu bade na yeye, omichalo ono kubanga wakanandi. Tibaku wa sende. Asigara kuchi. Asigara muna enti makago mwami we. Gwe. Wano wange, wano wachitange si wange. Juma atena au negani sawazi. Ntia. Gwe nesonyiwa, shege. Juma. Nesonyiwa. Atena kwe sonyiwa chima. Atina mbiso. Nesonyiwa, shege. Juma wansubi. Wano. Juma wansubi za. Nesonyiwa. Juma. Mkazi si mwagala, tebe si kuagala nga koshe gela. Nese teba zimpa. Hale tobo manye chumuni na abana. Aba. Nesho wa chingwa manye chitegela, baby. Nesa mwakazi aba. Katugwebo ngamba, ojeloza toja kumkubo mwana. Toina mwana gugenda kumkuba, kubasa akalaba. Kuna msari. Oloboto loina, aba mwana wakuna mbakazi bameka. Bana. Mente ilasi gala uwo. Koshe gela. Asi gala uwo. Katinze ndaba bulabi. Mabashi kulaba bulabi. Ate mzee ono mkazi taina chaya gala wano, shegela. Ono mkazi atambula gende wako. Yume saa wazi no nefuli. Agala kwefuli na mchana. Siku mwefuli na. Nzo mkazi si mwagala angako, shegela. Jume banga yonayo tumaze ngo nsubi. Siku wagala angako, ate mwe mzee. Mzee nkuhuli na. Ono mkazi atambula tuvile wako. Gwone meseza no kubeida wano. Yakuloza tokuba gwe ojaloza nolokuba ndi mwana mulenzi tojja kugira oje wana towali byafuna kwate kubo tambula gende wamwe shegende kwale kubo tambula gende wamwe mzee yatebo boya gala mukazi abakazi je bali yo ku street shegera ge funa omukazi omulala nono kola chi onatambula ave wa taina na mulamwa taina na mulamwa Babili yonajo datunda yaga. Babili nzengenda nawe. Bobo ndi lubuto. Nze nawe. Nze nawe. Bobola banze nkusana. Esawa no sikusana, mimi nali nkusana. Ayeto damu cha kunku balubuto ngoshegeze. Kubanga lubu. Nina abana bana mbakazi bana kati byo jjo kunkanga kanga no mwana byo byachi ya byachi. Era no uwo no no. Ati asigala wange waba wange neto damu munku ba. Ati nino munku kuba kuba kwa kitawe. Obadde. Kati nze musibani. Funa mutuwaro omwe bakadde bamukuze bakadde bange bamufunisa kwa mu gogo wapo lubuto lwachi mbafu nyine nyine ono mukazi atambula ape wano agende wawo ina no tugenda aba atambula ape wano agende wawo babili zinawo ndizogera bina kuchiwo chenda ngango cha buli chiwo chenda ngango atende sonywa ndeka Bakula zebuli chimo bujuizi binagaba kuta kwagala kugenda yo bana. Chimanya njagala ebyo byogeza buta byogeza buta njagala. Sina ze che kwagaza. Onjagala. Sina che kwagaza. Chimanya. Todda muna chogera. Ne sente naziria. Nina abana, nina family. Sente na okugwaoza gwao da. Zeyo kupakinga na mwezi tatugenda aba. Babili zena. Mzee twa gwe mzee twa kolenda gano. Nze nawo. Chimanya. Shegera. Katono mkazi atambula ave wadewa. Sigaro wano bameka alirubuto olwani yali yogerete lwacho mulumirirwa lulu baruba lulu mulabirire nze kubesirwa ngatambulage ndewa bisitana cha ngobegani
Je ne sais pas si tu es un homme. Kati ekisoka okuzena muzeyi eh wano tokuzena mama oto kuzena senga okati obo mwagazachi chichi amani nzelo kwagala gwendale nko yambisa bwe yambisa echichi ndale nko yambisa bwe yambisa nakala basajja muli bazibu wano kana nga swi chichi shege wali ne yambisa bwe yambisa sebo shaina che kwagaza benga lwachi nakola kyo kutuko kunja ko yabasobotegeza ki kumujja mu sente ah namu echali uwo wakati wange na echagwa chagwa shaina cha mwagaza muzi tambo ratu vile wano ugende wa chalo ndaba na gamba yagala kubera waneno ndio mfuru myange cha ndama simanye kugana chiteka mungu yinga zo kubera wano umutaba nyagara kubera wano agara rosa kubera ngono wa kubona yabagenda kubo kuba abagenda ngaba ina kubera hata kuchi rwachi mba wa muze ati nze nze no musika wa mugana amakanze go gamba kutambula okuba wa tata ya muge sibwe aina balenzi bameka mzee unala nzi nga wewe sika sikuvuka wewe unala nzi bameka nzemani kwa kwa sika sikuwa mpacho echo okwe obusika sikuwa msika kale go kwa ngumwe neze siva wano wano ndi wakandi wa chitange oyina genda nzine sika nesika zo oya atambule atuvire wanga no mchala agende wanga lyo agende wawe talina wawe Nina nechitawe je bali balamu ochuulira kati fatwa agende wawe arukulize njanjagala gwe bandi juma bandi kati ogenda kujja obuyambi kwano toja gwe toda mu kungu atakwa shege njya kukukuba nga mumuli eh njya he gwe gwe omusajja tubu gwe ezimunye rocho amaga zepulira njya amaga ze sikuagala ejali wonze kugaye wakati wange nawe chagwa Zesha ina chene kwa gaza. Zesha kugambi echo. Ndajuma mbubu inja gana. Zesha kwa gana. Kati gamba mbubu. Juma. Ila juma. Zesha kugambi. Ila juma kwa inja gana. Kati bibi. Akulite mungu. Aja kutede. Tasobula. Agenda tede. Aka wakuta wangu neza. Njigala uvele wana. Kati bibi. Na wano sija vena wanga sinina juma. Bele wano mkulabi jiri. Mkula mune mkulati. Sagana. Wano vaa onze sigarele muzei. Go, Ubuyo
oba wange oba si wange kirungi mwana wo genda obere naye omukuze abaana binaaba bona muzaala naye ng'omuleeta nga bafuuka bana nga muzaalidde walina muzaala nga tuli aba balinda bazaala tuli ffennaye balibeera waline bamama baabwe naye kati noono wange kati bali balabirira abaana baabwe nawe genda olabirira omwana wo ate kyenjogedde si kiddamu okuleka okuzzaako oluyi okuleka okuzzaako oluyi owakanamu genda ondoge genda oluggyemu kakati tolaba ekyo ky'ogamba gwe ekyo ky'ogamba tokangakanga wulira olubuto ne bw'oluggyamu nina abaana aba kati tolina byoŋŋamba genda oluggyemu genda oluggyemu ng'olina bawala bokka nga nina omulenzi ekyo tokifaako nkyazaala tojja mu lubuto njakulabirira genda oggyemu omulangirawo kale nze kambe n'abambejja njakulabirira nze kambe n'abambejja gwe genda oggyemu omulangirawo abakazi bawedde genda oluggyemu genda kati woba olwagala genda olukuze genda nze sikwagala nze sikwagala lwaki tonjagala naye mazima jjumu nakuga ebyaliwo wakati wange naawe byaggwa kale nze ndaba bulabi kuleka kati jjuma omukyala tuse ku extense eyali okuddamu olubuto ensonga eyo gwetulaba nti nebewanvu kuba guno gwamusayi gwe gwagenda okuddamu siwaki kati gwetufunyeemu kisamutima kukyusa mu ndowooza jest omukyala kyayagala kubeera naawe kati nze saagala beera naye anti ekyokuluggyamu kiva gyali oba aluggyamu kitegeera muzeeyi kiwulira nze siina oba mbagambe naki nze gaye eryange naye byakola ki kyoka nayogerayo siri yasinga ekali gwe buzibu ki lwaki okifunye kirowoozo ki muli otuuke oggyemu olubuto ndiwuliye ngutulabirira gwengaani gwengaani gwennyini mwesonyiwa era nesonyiwa kuba sisobola kwagala ono alina kuvaawo akambe enuunu sisobola kwagala osobola okukkiriza n'ovaawo ku katono nnyo bana babiri ne beesootiina muzeeyi ne mukyala we ne muwala we sisobola okubaviira ne beesootiina then n'omanya nti ogenda n'okonsentratinga ku birala nabo ne basigala waneeno wano okuva ewaka mbadde manyi okudda wali kubaviira boogeremu siva wano wano ndi wakaate ziri bulaaya ne zino osobola okuzijjamu nga nenokwebakade busatu wali waki sente zaggwawo sente zaggwawo nina abaana nkola nti nkola goloza bali ati ate obuzibu era byebira bwejjusa kubanga nekutekamu sente osomo byakulema nabo nja kubaleetaokulaga nti siva wano nabo nja kubaleeta nafaayo nnyo nnyo nganze taatawo kuteekamu sente osome tewatuweerera muzeeyi gwe mikwano gye gyakwonoona kati nakuwa sente uno wamusembeza wayagala omuweerera omusembeze yatutabudde kati yafuusa ekizibu ate kizibu kikalakoze eki ono agamba ayagala nze simwagala ate gwe omwagala ate yetakwagala kati alina kukola ki funa omukyala wo ali mu myaka gyo oba omukyala yenna obeere naye olaba banakugamba kati kola bwoti nabalyamu muzeeyi olukwe n'okwata sente n'ogenda neera naye tukyasobola omulyamu olukwe netuddamu netwagala n'olaba oti gwe nani nze naawe sha leka naawe tonziza ate munikadde naye mbadde manyi omuntu waba omukyawa obako n'ensonga kw'osinziira omukyala ono osinziira ku nsonga ky'omukyala tagirina omukyala sijja kugala nti ensonga yino y'amaanyi naye ate omukyala gwe ndabye obukulu tasobola kunjawula ate na muzeeyi wange guno musaayi muzeeyiwagalanyomuntu atukolina muzeeyi n'ogamba nti muzeeyi waaba ayagala agenda abaleke waka si wekyali kalabe mu kiseera kinene olaba okyusa statement zo anti kakati olaba
wali kubangu gwe waluwo byoyogera mbyogera na butamanya mbyogera mu butamanya kiraba obangu oyogeza buto ne katulirwoge na ngokula obangu ofuna okuwa bulo kwenja olwo mu bantu obako byochusa byotegera no nawe no chikubisa muto chinola banga checho kati tata omusenga okusigaza omuchara simusemba kusigaza muchara duwa kisonga ene wawe fe tusigale wano ne muzeyi gamba chimuntu ochanga o kuze wino kumvira njagala chimanyo njagala gwe tambulo gende wawe wamwe kale gwe nakunonyayo omanyeti nkwagala lwachi obononya wafu o kuze tambulo gende tatye kuze katona dona tambulo gende nedda muzeyi kati gwe chito yagala mbyonna njagala musayi gwo oyagala chi gwe genda nzimbi njagala nuno ono muyito otya ono muyito otya muzeyi tochi mwe chogamba omuyito otya chiche mmani njaga ono mwagala abire wano ngani omuyito otya muzeyi ngani wanabere wongane ro muyito otya kuchala wange nze muzeyi siri muchala nchoge tekale siri muchala kati atenza bidata usema nyi Wachi tata to nami ensonyi oba tofuna mu kunsonyi omutaba ne ono omuwecht ngawe yasobya nayagala ono muchala ati sasobya anti weganya olubuto siweki weganya olubuto awo tosobeza omwana omukiriza nogenda kubeera naye omukyala yagende fe atulekewa kati olubuto lugendewa agende n'olubuto lwe wana luzaala luleete ogera ali omu obuyambi nze bale ndi wiringa olabiira omukyala ono n'olubuto lwe aluzaale paka ozeemu olulo ntekemu olwa owulira ofa gye bakuwa Muzeyi obedda manyi bye njogera otegeera. Ntegeera kulonyiwa ndi taatawo. Nsonyiwa naye we nafuna amagezi okuzaala nekuza kina ntegeera. Otegeera. Okakasa. Watuleka n'otugoba n'ennyaffe n'emigere nga kwe. Kati musibula ali. Tutambula. Mama wamu. Yabatekamu ensisi embi. Ngubuliza nye bibwa bya mamawo abuza bya mamawo watugobanga tetumanyi na kigenda maso wakati wafene wakati wone maffe kitambulo ogende samba tambulo ogende njagalo ne boleta katapira siva wano siva wano ndizo omuli omwana wano siva wano mzee siva wano kuli wana wanziramu siva wano singa gwe jajja yakugoba wandi baddeko ke wekolera kitaawo singa yakugoba tewavaawo ngokuzinga nveewo nga neetongodde enenyuba kuliko bulokayo olira byagamba ati kati raba okusinzira muzeeyi kati muzeeyi sobola muwa kitiibwa kati okitegeera sobola kubanga nnali njagadde ku mukazi ne muzeeyi n'agamba akola ki omukazi agamba ayina olubuto lwange yadde omukazi nze nakiva na omukazi siina kye nkyamwagaza ate ne muzeeyi n'agamba naye kaalumbe mutuufu kibadde kitegeere kati madamu ogenda kukola otya ekyokukola kati sikimanyi okuleka oli okwesiba ku mwami wange era nina mwesibako tugende ffenna yona gyadde bw'aba abeera wano nange era ngenda nkubiza wano naye nga bwali naye nga saagadde muzeeyi kati muzeeyi wakiso ekyokwagala ono omwana kisazeemu enkole ntya banna toyogera byama muzeeyi naawe kulira obulumi nkole ntya nkole ntya omuwala ono mwenenye agende ensonga lwaki ngamba ntosobola kubeera naye mutabani we yamufunisa abasajja bangi abalabirira abakazi b'embuto siweki naye ono omwana agenda ozaalibwa agenda kubeera muzukulu wo siwekiri kwagala okuzaamu agenda kubeera ki ngamuzamuki mu lubuto nze muzeeyi simwagala era takisuubira naye ati agenda kuzza mukyalo wagamba
Genda. Na yote wei bala. Te wei bala. Sawa yu.
Genda, Tumanyira manyira wano